Ogambye Uganda wono yasooka eno ku mulyango. Wono nadda ku arrangement kale. Nange kisenge. Omuganda wono yasooka ku kisenge. Naddawo n'enzirawo. Ani naddawo? Ono. Kikyo. Akwatuddwa poliisi esalama nga yita paasita yetwesije Denesi ng'ono abadde asaba abazadde abaana ab'obuwala abalabirire. Twesije okukwatibwa kiddiridde omu ku bazadde b'abaana bano okumusaba omwana we kyokka agenze okumuleetera ng'asitudde bebi ekintu ekijimama mu mbeera n'ayita poliisi okumukwata. Nimugamba kati gwe wangambye ng'obadde mulago osabira abalwadde kati osobola otya okusabira abalwadde ng'obulwadde bulumunyumba yo. Mama umwana no mori ntuhumwire alumiriza twesije okumubbako muwala oluvannyuma lw'okumusaba amulabiri n'agaana bwe yabayita abasabire ku kanisa ya Pentecosto esangibwe kavula empigi nga kati kimbuseeko ate okuddamu okulaba omwana we ng'asudde omwana gw'agamba nti wa pasito ono. N'angamba neetrase mbadde nkusaba omumpe. Ngani agamba? Oyo omusajja. Pasita. Nimugamba. Twesije bw'abuuziddwa teyeganyikya kusula n'abaana bano ku kitanda kimu ng'era wano ategeeza nga bwe yeebaka n'omuwala asangiddwa n'omwana emirundi esatu nga naye tamanyi ngeri muwala ono gye yafuna mu lubuto. Ekyo bwe kiba nga kyaliwo nnyo kyaliwo emirundi ng'esatu oba ebiri bwe kiba nga kyaliwo. Naye nga kyaliwo. Kati olubuto yalufuna atya? Ya kulia polisi salama ASP yetu Rebecca avumiridde ekyabantu abeeyita ba pasita ne basala okusaba abaana nga baagala okubalabirira ate ne babafuula bakyala baabwe era bwatu n'alabula abazadde obutamalaga esiga bantu n'abaana baabwe ng'era twesije waakutwalibwa mu mbuga z'amateeka avunaanibwa ogw'okukabasanya abaana abatanneetuuka. Kubanga kati ensi eyonoonesa abantu bali bakozesa abaana b'abandi. Kubanga tengono ono mwami abadde yeeyita pasita abadde akozesa abaana b'abandi ba myaka 15 omu yamuzaalamu n'omwana ate kati abadde amugoba n'okumugoba. Ronald Kakoza yakusakidde gwino ku Bukedde TV 1.